Ono omwana wange amagezi galabika matono, galinga ga kitaawe, kubanga alabika tabiwaayo na bimakinga bino. Ngenda kusiibangawo olumu waka. Oli waka bannange, nkunoonyeza eri ku workshop toliiyo kuduuka. Lwaliiro weekend nange saakoze. Saakoze omanyi weekend. Weekend erabika ekumenya. Emmenya anti nyamba. Ngenda kuyamba. Nawe leka oli musiru, tolina magezi, tola nti emmenya. Situka ntikula guno mulimu gwo. Wanedda ntikula. Wabula bwahaba. Kuno kwagala pulogulaamu. Mukazi wattu olina amaanyi. Ogiwulidde? Ati yo yafudde ki? Ati olowooza nno nfu. Leka naawe. Kakati TV etali nfu kati ogindeetedde. Anti kino nange kyansobera. Ogitunda. Waiswa omanyi pulogulaamu ye ey'okumakya? Akola pulogulaamu y'abemi. Wabale nanyumyanga naawe kakati yabadde alina enamba gy'atuwa egy'abantu abaagala okugenda ebweru, omanyi ku nnyonyi, nagamba ebyennyonyi. Ebyennyonyi, oyagala ennyonyi? Njagala okulinnya. Kakati ng'atuwa ennamba, bambi amasannyalaze ne gavaako. Njagala ogisumulule TV eno. Mbe Waiswa nga mmulaba nako nti Waiswa ennamba saagimazeeyo agimpe na bw'omu. Owulidde nninye ŋŋende ebweru.